Tujja kwongera okukolagana n'Obwakabaka bw'Eswatini, era tulowooza nti ku nsonga z'ennono tulina bingi bye tufaananya, naye n'ensonga z'enkulaakulana si bangi, ndowooza bali 1,200,000 bwe watyo, bwe bungi bw'obwakabaka buno bw'Abaeswatini, naye beerwanako era enkulaakulana erabibwako weeri. Naffe mu bwakabaka, mu mbeera zaffe nga bwe zifaanana, twerwanako mu byenjigiriza, mu byobulamu, mu byenfuna eby'abantu. Kale tusobola okunyweza enkolagana ne tutumbula enteekateeka zaffe ze tulina ez'obwakabaka eziyamba abantu ba Kabaka okukyusa embeera z'obulamu bwabwe. Ekiseera kino kyetwajjiddemu, Kabaka wawona abeera mu lusirika era talabikako n'akamu okumala emyezi ng'esatu, okuva mu mwezi ogw'o-11 okutuuka kumpi ku ntandikwa y'omwezi ogwokubiri. Talabika mu bantu, talabibwa muntu, era emirimu gikolebwa Ssaabaminisita, naye ate kati yadde alina okugenda noze Botswana okukola emirimu gy'eggwanga, n'olwekyo tetumulabye. Naye olulala lwe twali wano twamulaba, era tusuubira nti wetunadda wano tujja kujja mu budde nga alabika eri abantu be, naye nga twaniriziddwa bulungi. Look forward to coming back sometime.